Ya raba una oine bobira se kukamera chenyizo kubanga inkutegeza sharinga abuli atuse ku Babam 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 ba yo tuli Kampala andi mubyogeranga tuli Kampala kali we driver sefu driver olaba amabuli sefu tuli busaga omukulembeza ali busaga yorekera bitundu bya Masaka Na ye jamu muyitirivu nyo abantu balesewe mirimu jabwe Geto TV Live Lengero omukwano Olugudo lwe Masaka olunaku olwaleero Kya kutokotanga si kisaanikire Omukulembeze His Excellency Oba Kyagulanyi Ssentamu ali Busaga Yes. Abachara mukatale bavuddeyo. Kabaka King Saha kwali amuwerekeddeko. About Yabu Sega, Kubamaka Fana, and Watuna Tukire Masaka, Wari Tukakusawa and Gakumi Nabiri, Zaka Ungezi. Busaga chankalanye Enkulungo ya busaga chankalanye Waliwo abebitibwa abatera okuyita wano buli lunaku Na ye ya dabantu wa babi diobawu ubirako Uliku Geto TV Live Nabada Sophie Echengera ndoza mwati ndwe bitoke Nabada Sophie Echengera mwati ndwe bitoke Naba sirikale viva sobede Unconditional love. Unconditional love. Abali mutakisi. Biko Geto TV, watching Geto TV live. This is the Busaga roundabout. We are heading to Masaka. This is unconditional love. Lengera abantu bayayana olw'omukwano gwe bayina Lengera abantu bayayana ndabyeko n'omusirikale w'amagye awanise omukwano gumususeko Nkugambye oluguudo lwonna lukwatiridde w'essaawa essatu twalitambulirawo essaawa kkumi nambirira Hey!
Echo che chiri emabega Busaka round about. Busaka round about. Chikoko tasu chisanikire. Tuli Busaka. Omukulembeze ali Busaka yolekera bitundu bya Masaka. Na yejamu muyitirivu nyo. Abantu balesewe mirimu jabwe Geto TV Live. Lengero omukwano. Olugudo lwe Masaka olunaku olwaleero. Kyakutokotanga si kisaanikire. Omukulembeze His Excellency Oba Kyagulanyi Ssentamu ali Busaka. Yes. Abakyala mu katale bavuddeyo. Kabaka King Saha kwali amuwerekeddeko. About ya Busaka kuba mwaka fana ni watuna atukire Masaka twali tukakusawa nga 12 ezaka ungezi Busaka chankalanye Enkulungo ya Busaka chankalanye Waliwo ab'ebitiibwa abatera okuyita wano buli lunaku Na ye ya davantu wa babi diobawu ubirako. Uliku Geto TV Live. Nabada Sophie, chengera ndoza mwati ndiye bitoke. Nabada Sophie, chengera mwati ndiye bitoke. Naba sirikale buba sobede. Unconditional love. Unconditional love. Abali mutakisi. Biko Geto TV, watching Geto TV live. This is the Busaka roundabout. We are heading to Masaka. This is unconditional love. Lengera abantu bayayana olw'omukwano gwe bayina. Lengera abantu bayayana. Ndabyeko n'omusirikale w'amagye awanise omukwano gumususeeko. Nkugambye oluguudo lwonna lukwatiridde w'essaawa essatu twalitambulirawo essaawa 12 ra. Echo che chiri emabega Busaka round about. Busaka round about. Chikoko tasu chisanikire.